Mujjuze mutya mujebaleke ejja leero. Nze Salina Sif. Mwebale kubanga omukutu mugoberera n'okubanga tempo zirusiima ebyo bye tugenda maaso n'okubanga tubakolera. Dr. Kiza Besigye yasabye gavumenti eggulewo amasomero. Ate tawana kwekwasa COVID-19. So ng'ate omukulu Lumbuye yajjiddwa mu kkomera yadde bamusibidde mu Istanbul ate mpozi ne bamwongerayo mu kkomera eddala ate mpozi kye mujja okubanga mulonjeza n'ebisinga awo abingenda okubanga nkuwa mu kaseera kano. Dr. Kiza Besigye avuddeyo n'agamba gavumenti eya Yoweri Kaguta Museveni, pulezidenti w'eggwanga lino, n'agamba nti temwekwasa COVID-19 mugulewo amasomero bunnambiro, tewali nsonga yonna ebaggaza amasomero mu kaseera kano. Dr. Kiza Besigye musawo mukugu era nga abadde musaale nnyo mu kubanga alabula abantu akabaata akali mu COVID-19 n'engeri y'okumwewala musaako n'okumwewonya mu ngeri emu oba endala, era nga ogwo omulimu abadde agukola nkwegamba nga taweza, era nga alabula gavumenti n'alabula abantu ssekinnoomu kw'ossaate mpozi n'abo abamwagala oba buwagizi bwe nga tasosola, era ku nsonga ey'ebyobulamu abadde taliimu byabufuzi byonna. Bwekituuka kwogera COVID-19 nga tabaako bya gavumenti ya Museveni nga bw'atera okujyogerwa gavumenti ya Mwami Museveni, nga taliiko bali mu NRM oba bali mu buyinza oba mu ofiisi ez'enjawulo, wabula nga abeera jeno bwekituuka ku nsonga z'obulwadde bwa COVID-19 awoze we mbadde nsinga okumwagalira, nga opolitics amuteeka ebbali, entalo zaabwe ne baziteeka ku bbali, n'asooka afa ku bulamu kubanga ono professional doctor gwetwogerako, Dr. Kiza Besigye Warren. Kakati avuddeyo n'agamba awadde ensonga ze lwaki essaawa eno amasomero balina okubanga bagaggula newankubadde ekyoekyako bikyaika nga kikyaliwo. Agambye bw'ati, agambye nti mu kaseera kano abaana abasoma, kubanga abaana abasoma tumanyi nti bava ku myaka 2-5 jatis nga tuviire ddala ku university mpaka ku myaka 3 abasinga we batandikira nasale. Kakati emyaka nagamba emyaka wakati w'abaana abo be mugamba abasoma ejiri wakati awo kikakasiddwa mu kiseera kino nti tegikosebwa nnyo COVID-19 era nti tegiyina nnyo ky'amaanyi kyegikoseddwa, naye tubadde muweevu zonna ze twogerako nti tewali nnyo bafudde COVID-19 ate era tewali nnyo balwadde COVID-19 abali mu age ezo newankubadde baali ku masomero obanga abaali luddawa, nti abakwatiddwa n'abafudde ekirwadde ekyo batono ddala ng'era abalala baali badde babeera singa oba kugamba nti tekirina nnyo ky'amakulu kye kikola baala wano kubanga babateeka ewaka olwansonga COVID-19. Kyakubiri nti kale bwe babanga mu butuufu badde tebakoseddwa nnyo, ate era kyandibanga emibiri gyabwe oba immune systemu zaabwe ziri resistant ku kirwadde kino, kyeza nti singa muba mukutte bulungi nnyo SOPs ne muba nga ate mpozi mugayidinga ne muregulatinga amasomero gano, abaana basobola bulungi nnyo okusoma ng'ate n'ekirwadde we kiri, kubanga gamba kino kigenda kuba kya bulabe nnyo okubanga ate mpozi zibattattana n'okubanga education system efuna obuzibu olwa COVID-19, yadde nga kyalibadde kyewalika oba nga tekyewalika, naye still abaana bajja kuba batataaganyizibwa nnyo osaate mpozi n'okubanga mu kaseera kano tewali nsonga y'amaanyi lwaki bali waka basobola okusoma ng'ekirwadde we kiri. Ono agamba nti abasomesa abaana bano bali below 40 era nga nabo risiki yaabwe y'okwatibwa ekirwadde kino weeri, naye ate nga naye eri wansi, ate nga nabo bakyasobola okuba nga bakirwanyisa kubanga ekyamazima kyazuuliddwa nti ekirwadde kino kigoya nnyo oba kya bulabe nnyo eri abantu abambuka wansi w'emyaka 5. Oyo baba lulina kuba lutalo lw'amaanyi nnyo okudda engulu, naye obanga okka wansi wa 5-3-2 kyangu oba kyanguwako okubulwanyisa than oli ayambuse mu 5. Ono n'agamba nti yes, ate bano basobola okuba nga bagemebwa, abasomesa si bangi nnyo okubanga bafuna vaccination, si bangi n'akamu n'akatono nti abo ne kibanga kiwedde olubagenda basomesa abaana. N'agamba webawo abasomesa nga bali above 50 kubanga webali nedenga namba si nnene nti abo bagemebwe, sinakindi basobola okufunamu ka break
nga we tulabe embeera bwekola ki bwetambula. Kubanga musobola okugamba nti embeera eno abaana basoma naye omusomesa ali waggulu emyaka 5 ejja kuba risiki y'amaanyi nnyo kubanga aleeta oba ng'akwatibwa ekirwadde kino ekya COVID-19. Oyo basooke bamuwe vacation bamugeme then balabe ekikola ki ekiddako. Era n'agambye nti kakati wekiba ng'abali abavu bagemeddwa n'abali biro nga bagemeddwa abasomesa nga n'abaana bateereddwa, abaana bajja kuba basoma bulungi nnyo singa bana bagoberedde amateeka agalina okugobererwa SOPs. That is kubanga abaana balina banaabira engalo, abaana balina sanitizers, abaana beewa distance mala bibiina kosa tempozi n'ebisulo kosa n'ebirala, nti kino kijja kuba kibayambako kubanga basobola okwetangira ekirwadde kino newakubadde ekirwadde kyo kikyafuuse lukokobe, kikyafuuse kizibu nnyo okubanga tempozi kyegirisa mu ggwanga Uganda. Jukira nti gavumenti ya Uganda asalo negamba nti abaana okuddamu okusoma bagenda kulinda bamala okulaba nga bagema abaana bali wakati w'emyaka 12 ne 18, naye nga bano okubagema kiyinza okutwala ebbanga eritali ggiri eritamanyiddwa mungi, kiyinza okutwala omwaka omulamba. Bano okubagema 12-18 bonna obamaleyo balyoke baddemu okusoma, amazima gen kiyinza okuba ekizibu ennyo. Akati ni wano challenge weeri. Juzi Elias Lukwago meya wa Kampala yavaayo n'agamba gavumenti nti bannaye abaana mubaleke basome, abasomesa mubajja mubageme, abaana bagende ku ssomero muleke kubanga tempo zimukalubiriza eggwanga. Era mujjukira embeera eno mu kusoma y'emu ku eyo yawaliriza omukulembeze gwange kubanga tempo ate amasomero agamba abaana muddeyo waka bunnambiro ng'ekirwadde kyaka kyeyongedde ate nga risiki y'okubanga abaana b'omu masomero bagifuna baba bafuna COVID ngirayika ali waggulu nnyo olw'embeera gye babeeramu nti babeera congested kugaba babeera wamu tebalina space bazanyira wamu n'ebirala kugamba risiki ebeerawo. Era mu mbeera eno kituufu abaana baali badde basoma naye risiki yaabwe y'okuba nti bakuŋŋaana n'ebirala bingi olowooza nti risiki eba y'amaanyi nnyo, naye kiki ekikoleddwa okulaba nga risiki eno evaawo? Awo gavumenti weyina okuba nga ate empozi zeeteekamu ekyenjawulo. Kale kakati ebyo nga tubitadde ku mabbali, omukulu Lumbuye jukira nti ono yakwatiddwa Fred Kajubi yakwatiddwa eri ettake, naye kyategerekese nti ono yajjiddwa mu ku poliisi yadde bamukwatidde mu Istanbul kibuga ekya ttake ekikulu, ate mpozi n'ayongerwayo n'atwalibwa mu kibuga ekimanyiddwa nga Tazira oba mu kasitode yeeyo eTazira gy'agenda maaso n'okuba mu kaseera kano gy'ali. Era okusinziira ku bamu ku bakulu Musa Mbabali ng'ono ali mu ggwanga lya ttake muna Uganda agamba nti abakulembeze mu ggwanga lya ttake ku side ya Uganda abamu si gamba nti embassy ya Uganda wabula abamu ku bakulembera bana Uganda bali ettake okuli abakulira Joyce Kisakye kuliko Peter Center mko certain mpozi n'abalala bakakasiza ne wagamba nti kyakwasizwa Fred Lumbuye kuba nti yabadde talina biwandiiko bituufu babyankomeredde bimukkiriza kubeera mu ggwanga erya ttake. Kigambibwa nti ono yagenda mu ttake mu mwaka gwa 2017 era ng'ono okuva olwo abadde ajjanga awa amawulire ag'enjawulo ag'omunda agasasamaza agakuma omuliro mu bantu n'agamu gagambibwa nti gaba ga bulimba tegaliko mutwe na mugulu. Yalimu kwe byageze maso n'okubanga bimunoonyesa kuba mu kuba bloga n'abalala bagenda maso n'okubanga banoonyezebwa, naye nga kigalirwa nti ekyamukwasiza ekikulu talina biwandiiko bituufu bimubeeza mu ggwanga lya ttake. Era nti mu ttake baimukola kikwekweto ku bantu bonna abatalina biwandiiko bituufu babeeza mu ggwanga lino kalondo babasibe abamu babatikke n'abalala kyonna kye banaabakolera kijja kuba ate mpozi tukimanya. Naye ng'ekikulu bagamba nti ono yakwatiddwa lwakuba nti talina biwandiiko bituufu bimubeeza mu ggwanga ttake, nti yajja mu ttake ng'ali kugwa kuba nti abudama nti ayagala kuba ng'ate adduka okunoonyezebwa okuba nti munaye gavumenti kosa ate mpozi n'abantu ab'enjawulo bamunoonya okuba nti agula oluggi oba tiolwokuba ayogera ebintu ate mpozi bannayuganda oluusi bye batamanya n'ebirango oluusi gavumenti yagala kubanga ebifulume nti ensonga ki bamunoonya ate mu process y'okuba ng'anoonya empapula nga zibadde tezinaggwa
ekikwe kwetu we kyatandikidde kakati no munaye naye nekimutwaliramu kakati ekyokusibwa mu ggwanga Uganda n'okubanga agenda kusibibwa mu ggwanga lya atake kya mirundi ebiri ekisooka waba agenda kusibwa mu taki kitegeeza agenda kubanga avunaanibwa kuba nti ali mu ggwanga lyalimu nga talina biwandiiko kakati kwe kw'okuvunaana okukola ki okusooka webanga kuno kwe kuli okw'okubanga ate mpozzi agenda maaso n'okubanga ayogera ku gavumenti n'okuwa mawulire gwe bagamba nti sitegaliko mutwe na magulu n'ebirala ate kakati olwo aba oluusi ayinza okuddizibwa wano e Kampala olwo n'asooka wele nemba n'egyo gye banaaba mutaddeko kakati biri bya mirundi ebiri yaba amukwatidde by'ettake bijja kugwira ttake yaba amukwatidde bya wano bisobola okugwira wano wabula ate n'ebyettake bisobola okugwira wano bitya singa munaye ettake bakizuula nti akati olwo ntumuze waabwe munaye ate biba bisobola okuba nga bigwira wano nze salina sefu.